wetutuki demu chitundu chinonge misiri jemere juwela kojisai duwela angajiri kutaka na mulisai duwa kuliko ikezi kunu kilizo mukageze vikajo kasori muogo ulumonde sakensu kwezi gunda akareka embere ne waliriza abatuze saka wa familia y'omugenzi George William okwekumamu ogutaka ne basitula ebitooke ebisayiddwa saako ne kasooli wakati mukulaajanira minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba n'omubaka wa paalamenti mu kitundu kino okubataasa ku mugagga aboonoonedde emmere. Abatuuze betwogeddeko nabo nga bakulembeddwamu Rachel Nalubega ng'ono bamusayidde yiikaza ebikajjo mukaaga banyonnyodde akaseera akazibu ke basanze era ne bategeeza nti ne ssente ezimu baali bazeewola era kati basabye bekikwatako okubadduukirira. Bwongo bamusibye ne bamutwala tekirina kyakuwa baana lumone yonna bamusibye ne bamutwala buli kimu mutuyambe kasi nanakotanasika abatusana bawe mbere yaffe yonna habitooke muwogo Buli bikajjo buli kimu bakisaanyizaawo balulume buli omu gyali agyatakirize. Wabula era abatuuze bategeezezza nga bwe basobodde okuzingiza John Walusimbi agambibwa okubasaayira emmere ne bamutwala ku poliisi y'e Buikwe kyokka ekisinze okubamalamu amaanyi kwe kuddayo ku poliisi ng'ono yayimbuddwa dda. Bo aba familia y'omugenzi nga bakulembeddwamu omusika Ivan Seku ya Muwonge balumiriza omugagga John Walusimbi okujja n'abayaye ne basaawa emmere y'abatuuze ng'agamba nti omugenzi we yafiira ali amubanja ekyewuunyisizza nnyo bamulekwa era ne bategeeza nti kitaabo we yafiira teyalina muntu n'omu amubanja. Ne twasangiddwa omukulu Walusimbi John akolaganye ne poliisi eyeerugaze kuli saayidi nga batuyitanga ku poliisi ku bye tutamanyi. Tata waffe yafa emyaka kati ena talina yajja nti amubanja n'ebiwandiiko bye teri yajja agamba nti mubanja wabula bo baze ku ttaka nga batandika lisaawa. Ye ssentebe w'ekyalo Malongwe Vincent Mugalu ategeezezza nti omugagga yamutuukirira ng'ayagala amulambuza ettaka lino ekintu kye yagaana nga kati kimwewuunyisizza okuba nti ate ono yazze n'asaayira abatuuze emmere. Nageza okuwulira tractor eri eno egira ki eyita mu bikajjo eyise mu bikajjo abangamba lwakulo tractor yayise mu ki mu bikajjo enda okuyita eno nga bagenzi kale ate jjo nabadde siriiwo bankumi n'essimu nti ate bayiye abasajja bangi basaawa emmere yonna bikajjo biki buli kiriko. Tugezezzaako okunoonya omugagga John Walusimbi agambibwa okusaayira abatuuze emmere ku lukomo lwa ssimu kyokka olukitegedde nti tuli baamawulire bw'atyo kwe kututegeeza nga bw'atalina neetiwaaka ya ssimu.